na ye byonna babikoli esanya kati okumanya abantu bano basibu okimanyi bulungi nnyo nti we muli muliwo lwabo basajja eri ebbanga lyonna be babadde nga babawa obuyambi okategeera awo we muli mukimanyi bulungi nnyo nti abo abasajja be babadde nga babawa obuyambi kati then bw'otandika okuba ataakinga bw'otandika okubakola ki now ekirala bannayuganda muyinza okuba temwategedde kye kitu ki ekiri mabega lwaki omukulu ono yavuddeyo n'akola ekintu kino kambabuulire essaawa ya kakati Museveni akimanyi bulungi nnyo nti abangereza baamuvaamu n'abamerika baamuvaamu kati essaawa ya kakati option yokka gy'alina y'abalasya n'abachina era bino byonabyo nebakola nebakola ki balina influence emabega waliko omukono gwalasya oba bali tokimanyi okitegeera mujjukira bulungi nnyo Museveni bwe yakwata mutakitabani kye ne bagenda erasya mujjukira bulungi nnyo Muhoozi gye yanywera omwenge kata gumutenaena nga atunula angova nga naye bamugamba takyawulira okitegeera kati bavaayo okutandika okukangakanga okulaga nti basobola okwenga ejjinga abamerika lwa nsonga nti emabegako olw abalasya abaagala okuteekinga ova abalasya bajja dda mu Uganda bo nga bakimabo nga omulamwa gwe baagala kugoba bangereza n'abamerika olw'okuba nti bo balina interest zaabwe kati essaawa ya kati Museveni baamutaddeko ekinyiga ba baamuteekako ekinyiga oluvannyuma lw'okukitegeera nti ate akolagana nabali eri ate abalabe baabano okitegeera oluvannyuma lw'okutegeera nti kati Museveni adayininga n'abalasya okiwulira kakati amerika nerabanga wo bwoba odayininga nawe kitegeeza fe tokyali omu kuffe then kyobulaba nti kati buli gwakolagana naye bamutaddeko ekikufulu buli gwakolagana naye bamutaddeko ekikufulu naye kennyini mbabuwulira sanctions ezimu bamutaddeko sanctions ezimu era bwe katagire Museveni ayinza okutuuka okufuba okuva mu ntebe y'eggwanga nga tazeemu kulinnya ku ttaka lya amerika so Museveni okwata kitabani kye n'akitwala mu amerika n'akitwala e Russia yali ayagala kukyanjula yeeri okitegeera baali bagenze just kwegula kufuna support kufuna buyambi naye mu kufuna obuyambi obwo balina ebintu balina ebintu bibi balina okuexchanginga kubanga toyinza kgenda wa muntu kusaba buyambi nga tolina gwe nga teitalina wagenda kukifuniramu okitegeera ngaira nakyo era mujjukira nti Museveni ebamuwa kakisa okwogerera mugundi okwogerera okwogera ne Putin bwe yafuna akakisa yalandukira ku mafuta bannange nze nina mafuta ze ninaki nebwekiti njagala mujje mu investinge mu kiwe bityo just nga agezaako okwegula buganzi saako n'okumwa ebyokulwanyisa ne security kubanga olodi yali amaze okukitegeera nti kati abamerika baamuvaamu yalina okunoonya support ewalala kati essaawa ya kakati ono omutabani tweet zavayo n'akola post zavayo n'akola akimanyi bulungi nti emabega aliko omukono gw'omulasya aliko kibakapu kyalasya era bwe bamanyi nti ekigi agenda okubataasa okitegeera era ye bo bagumu nnyo kubanga bakimanyi nti anything happen nti singa bagezaako ne batandika olutalo bakimanyi nti omulasha waali agenda okubataakiriza kakati mwe bannayuganda batannaba kukitegeera mukitegeere nti ezo gundi zaakola is not a coincidence azikola akimanyi nti aa omumerika bw'anaavaayo n'abako kyankola oba bw'anaaba ayagala okunzija mu bukulembeze oba okunzija mu ntebe omulasha ajja kunyamba ajja kunwanirira so awo abakulu abagamanyi we bagajja awo sebo okategeera abakulu amanyi we bagajja kubanga kati ababali emabega be bachina n'abalasya gusooka weebuuze bwe banga European Union yavaawo neyimiriza okuzimba omudumu gw'amafuta kijja kitya nga bo kati abachina bagambye bagenda kuguzimba by force nga baliwomu n'abalasya okategeera nga baliwomu n'abalasya era wetwogerera bipayipu zino ebipayipu ebipayipu ebibagenda okukozesa mu kuzimba pipeline byatuuse dda e Masaka ab'e Masaka musobola okunjulira
Okategera abe Masaka musobola okunjulira bipayipu ebigenda okukozesebwa mu kuzimba amafuta ago okutuuka egundi okutuuka ku poti Mwanza gundi mu Tanzania olwedi bagenda ttandika okubizimba olwedi matiriyo zonna zatandisedde okutuuka gusooka weebuuze amaanyi bagajja oba Museveni amaanyi agajja wa okugamba abachina batandike okuzimba pipeline eyo naye ng'olwedi European Union yayimiriza ekintu ky'okuzimba pipeline eyo neewa n'ensonga lwaki mu nsonga ezimu ze bayinkuludinga mu kiwandiiko ekyo kyakiyimiriza ICOP oba okuyimiriza okuzimba omudumu gw'amafuta kwaliko okwono n'obutonde kwaliko okulinnya eddembe ly'obuntu kwaliko okugoba abantu ku mataka gaabwe nga tebasasuddwa okitegeera naye kati essaawa yakati olw'okuba nti abakulu balinako amaanyi agabali emabega gabalasha bo bagamba tugenda kukizimba by force oba abantu babasasula oba tebabasasula oba bakolaki oba tebakolaki oba tebakolaki essaawa yakakati bo bakulaga nti bagenda kukikola by force tebafuddeyo ku bantu bali mu settlement camps tebafuddeyo ku bantu bakolaki enkumi n'ekumi z'abannayuganda bali mu settlement camps mu kijalo settlement camp naye nga si ye kampu yokka Museveni bye yagoba ku matanga tebasasuddwa olw'okuba nti yagenda kweyisa omudumu gw'amafuta so zino nana statement zimuvaayo mutamivu zavaayo n'akola mbu simanyi biki tugenda kubatikka tugenda kukola ki njagala osooka ombuulire kuva ddi nga ababakulu bavaayo nga babyogera okitegera kuva ddi nga Museveni atandika okuyisa amaaso mu bantu ababadde bamusapootinga ebbanga lyonna kitegeeza bw'olaba ng'omuntu ng'atandise okwewaggula omanya nti waliwo amupika manyi bagamba ekiyinula ennyana kiva mu kibeere kakati ekiyinula bamakozi ekiyinula Museveni kiri Russia okategedde ekiyinula Museveni kiri Russia mwenga muddawo nga mugamba tuli mu ndere nyenyenyenyenye waliwo mpye mutamugenda kutegeera nti pipeline eri mufumbi pipeline eri under construction right now naye nga bakimanyi nti bo nga tebafuddeyo nti obaka obutonde bwansi tebafuddeyo ku bantu bagoba ku mataka gaabwe tebafuddeyo ku kintu kyakolwaki kati essaawa yakati boogeza amaanyi omuntu wotuukayo gamba tugenda ngenda kukutika nkuzze wammwe simanyi embassy kundi ngenda kukutika ki abamerika oyinza kumutika otya ddala tubeere serious okitegeera kuva ddi so agamaanyi awo webagajja agamaanyi awo webagajja okategeera so kakati gwe oddeyo n'ogamba nti ate biki navayo nembaga omutamivu tabagambwa agenda okukola statement aba agikoze okitegeera abeera agikoze ekikulu kituufu kiri nti okay fenna twabadde batugamba bagenda kukwata omusajja oyo bamutikke popo bamutikke bamuzzeeyo lwaki Muhoozi kyajjayo tweet lwaki Muhoozi yajjayo tweet eyo lwaki yagisanguddeyo eragira embasi ya America ogenda okwetondera Museveni personally lwaki lwa nsonga lwedde baali bakimanyi nti baali bamaze okwokya Museveni yakimanya nti amaze okwokya nti Museveni abadde nga apwitendinga ntakolagana bali bantu ng'alaga nti akyalina enkolagana ey'amaanyi ennyo naani n'abamerika kati omuvubuka ono namaze okuteekayo posti bano bo ne bakonfamingira ddala nti kituufu omulundi gwakulu ntekyalinaffe olaba tayasa okutuyisaamu amaaso bw'atyo okitegeera kati Museveni mukubikkirira yalabye balabye nga omwana alina okusangulayo tweet eyo era olwamaze okugisangulayo posti gye yazizzaayo ng'eraga nti ekintu ky'okudipootinga ambasada wa amerika tetukiyimba na uganda ffenna era bintu bona tumugamba nti owaayi toluteeka mu nsonga zo okitegeera nituva ne tumugamba totuteeka mu nsonga zo ensonga zo zemalire gwe nga gwe okategeera ensonga zo zemalire igwe nga gwe kati
chawu bana Uganda tuliro kuzibuka maso botuvo tubagamba anti revolution yekonkonyi revolution yetu se musebe tacha ina cha inza kugogera tacha ina cha zako ense mufundi de ne Uganda kenyine mufundi lide ngovudde kutyo ku bantu bamutadde ko sanctions zibuli wamu ne mu Uganda eriyaba muwenje obusenene mwe ne mu Uganda waliwo abamuwenje obusenene nti kati saya kati musebe tacha ina kintu cha inza kukola nga cha chama ne baba akikoledde mu state house lazima information ya fuluma ekikulaga nti olwedde museven abantu bamwetoloola da kati wetuvo wene tugamba nti gwa weddemu amwanyi sigala nga opushinga nga towanika nga tugamba nti omusajja ensolo kati gikutte ku bwoya nga ate gwo ogamba nti ayire tunaba kugikwata ku bwoya ensolo ya kati ensolo gye tugoba tutayisa okugikwata ku bwoya kati gwa weddemu amaanyi abadde agoba gwa weddemu amaanyi ate nga tutayisa okukwata ku bwoya bwe tulagaya ensolo egenda kutusima tutoke tuve mu ngalo naye nga nze kyengeza okko okubagamba nti bw'otandika okulaba statement nga zino bwe ziti zino omutabane zaavaayo naayisa zino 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 ne bwe babanga babadde babakuba jjinja mujuki kulaba ki ekiyinza okuvaayo olwedde kati baalabye ekivaayo ife ku lwaffe tugamba nti my time is the best judge naye Uganda tutuse mukwesi tugatuka mukwesima era gwe muna Uganda eyadduka mu Uganda olw'okuba nti ebintu byali bi tandika ononye working capital wo omutereke kubanga sawa yonna tugenda kudda okwawo bwe tweyagalire mu nsi eya ekyo nkubuulira nga Kyagulanyi Ssentamu His Excellency nga yatukulembera mbakakasa tugenda kudda mu nsi eyaffe tweyagale bulungi nnyo nyo ani yali amanyi banange tusooke twebuuze singa Bobi Wine taba kujja mazima twandibale tuli luddawa soko kyebuuze twandibale tuli luddawa Kyagulanyi taba kujja njagala okuva 2017 de mabega okitegera okuva 2017 Bobi Wine we yajjira mu byobufuzi nga yesimba okuba Kyaddondo East njagala oze emyaka emabega paka olabe ddala Uganda twali tubaddeko n'essuubi nga lye tulina kati osooke weebuuze ddala Uganda twali tubaddeko n'essuubi nga lye tulina kati bannayuganda essuubi litweyongedde nnyo ku mulembe omwagulanyi guno pakakasa ebbanga lyonna Museveni yamaze nga atulimbalimba ebbanga lyonna Museveni yamaze nga alimba bakitaffe ebbanga lyonna Museveni yamaze nga alimba bakinyaffe lyakoze eki gudini ate tulina ssuubi ate bukyangalubanga mini Kyagulanyi taba kujja tetubangako na ssuubi nti n'essuubi eryalingawo abantu lyebalinanga mu besigi lyalinga lyakiyita mu luggya bali baali nga baagala kukolerako bintu byabwe ate akalulu nga wangu denerayiza ate bankute bantutte mu kacupa ate bantutte bansibidde naggalamba basimanyi bantutte bansibidde simanyi mumuloto ate simanyi bateeko gwa tulizoni ate simanyi misango bagimugjeeko ate basimanyi bakoze eki ate tukoze ebyabo kawo kutuwaaka ate tukoze eki oshegera kyobulaba nti Museveni akola butaweera okulaba nga bajjawo Kyagulanyi Ssentamu obanga bamusibako ogw'obutujju obanga bamusibako ekintu kyonna okulaba nga taddamu kwesima kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti Kyagulanyi Ssentamu kuno tebamuwona kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti kuno tebamuwona nabbiri abiri mugumu nti Bobi Wine yasobola okuwangula akalulu olw'okuba nti basobola okuteekawo bye bateekawo ate bannange Museveni yeyambula nnyo mu 2021 okategeera Museveni yayambula nnyo mu 2021 ensuubi yategeerera ate simanyi akasimanyi scientific election simanyi ate bikoze bitya ate bikoze bitya Bishop Lwanga bwe yavaawo n'abyogera Kizibwe Wine bwe yavaawo n'abyogera n'abagamba akalulu bannange tusooke tukongezeyo tuve kusooke tuve mu pandemic oyo baamunyigirawo ng'alaba nga balaba agenda kubajja ku mulyo nga balaba agenda kubajja ku mulyo
Mshegera. Kati sawa ya kakati. Tugenda kugenda mukalunga tewali kyakwe kuasa. Musimanyi pandemiki za kako. Mbwate chichi. Ate bikoze bitya. Ate mama unya tata. Nga tebiri yo. Okitegera. Nga tebiri yo. Kale. Bobi Wine bakere kumachaba mulangirire. Muhozi. Ogambe nti kati tebalijja kumulangirira omunnamagye ayina okufuga oba wa polisi ayina okufuga nga bo bannayuganda basazeewo kye baagala tulabe nga bo bannayuganda basazeewo kye baagala tulabe okategeera bo bannayuganda nga basazeewo kye baagala tulabe omanyi muganye muddawo ne muluza nti mwemuli baamaanyi nnyo. Mumuli baamaanyi nnyo, muli baamaanyi nnyo ensi batya kale. Okategeera. So, zinabagamba bannayuganda. Nabagamba era nvawo nekibagamba. Enzikiza ekwata nnyo ng'obudde bunaatera okukya. Okitegeera. Enzikiza ekwata nnyo ng'obudde bunaatera okukya. Naye kati ku luno mbakakasa. Kuhunu mba kakasa, jugua tuga tuka mkwenula. Miaka bina jiva mazenga batu futubadeko nga batu stamieko. Ye time na feto ya gaideko munse ya fe. Mukirize, mugane. Oshitega ira. Mukirize, mugane, Uganda. Fikasa, kastamula wanga yu statement yezu unga standisebwezi tiezu. Kastola vanga sanctions singa standisi. Omanyanga omanyanti obudde buze kubunna abo. Ategera. Gwe kastola ngola ba sanctions ezo nga zirumyewe. E. Sanctions nga zirumyewe. Hi. Omanyanga bumanyanti kawedde mudda. Era faba abagira twatanise ddo kuita kigozi. Esaawa yonna kastola wulire miranga. Hey. Esawa yonna kasito wulire miranga. Okategeera. Kasito wulire miranga. Oshegeera. Ate mbo simanyi ayitudde mu nsiko. Ate simanyi Bobi Wine agenda akoleje. Simanyi ate. Abagamba nga Bobi Wine agenda akolamu aje. Bali mukugulawo bibiina. Okitegeera. Abagamba tugere tukole tugere Bobi Wine bwaba ayagala obufuzi obukulembeze agenda akole je ayite mpulusi nga Museveni gyeyayitamu. Eyo twavaayo dda. Dda. Besigye n'avaayo n'agamba hey, mwami Kyagulanyi bwaba nga agamba kudda mu kalulu busimanyi tetusifeetagana kutulabako wabula bwagenda mu nsiko tujja kumuwerekera. Ya bagudde bagenda ku in fact bagenda kugulawo kibiina in fact bakiguddewo People's Front for Freedom kibiina bakiguddewo People's Front for Freedom bakiguddewo Electoral Commission yasose n'ekigi yasoka n'ekigaana okukiggulawo Oshegera yasoka n'egaana okukiggulawo ne bateekawo awo mbu ate simanyi ekibiina kiina amanyi ate gegifaanaganya ne bagigayo kiggulawo kati baalabye nga diino gye baagala okuyisa jjukira nti assignment gye balina yakulwana Kyagulanyi ssentamu mu buli ngeri Museveni yabadde ayina okuwa orders nti ekibiina ekyo mukiwe gahedi kirigestalinga ekibiina. Tugenda kuba twakamaliriza okuggulawo kino ne PPF kijje. People Power Front nakyo kijje. Okitegeera? Nakyo kijje. Kati mu muddaawo musimanki naye nga bino byonna ebibiina bye mulaba byonna omulamwa. Byonna bye mulaba omulamwa kulwana Kyagulanyi ssentamu. Okitegeera? Kulwana Kyagulanyi ssentamu. Fe tubataddeko amaaso. Tubataddeko abi. Tubalaba buli ango. Tubalaba. Tubalabira mu Saidi Mira tulinga wangadya. Gwe olowooza tutunudde eno bwe tutyo. Naye kumbe tukulaba.
Haitukula vida musaidi singa wangadia. Mwibantu mwe. Museve inakabinya kumweba muhozi mwibani. Fetuwa vida musaidi midakati. Tuwa vida musaidi singa wangadia. Oluza tunude wa nukumba tunude nukensonga luwachinti nesonga za human rights. Na matuwa vayo kumpunya kwa human rights. Taso wala kubala balu wansonga guwenzo kuzina cha kutunu lide. Kumba tunude. Batu siba katambala. Abebi tiwa simanyi abatambuli wako poichi kisayanga ibasala wu. Simanyi ibakula chi. Oshigele. Fua tuwa wachagula nyi senta mwa mukiso kwe simba wu. Ba wachagula nyo senta mwa mukisa tebote mandibata guwewa. Oshitegeza, fetu hazimba NUP, feva mother vechibina cha NUP people power, feva ba mother vechibina, feva hazimba chibina, mwezimba mutie chibina, nga pati musobila na kwezi imba. Okategeza, ni mwezimba chibina, nga namwe kenyini te musobila na kwezi imba. Avali avama suti, avali avachi,